Twali mu mbeera y'abasawo bagambye bagenda kwekalakasa. Twagenda okuyingira wiiki eno, ate kaakati bagamba okwekalakasa akeediimo tukayimiriza. Abamu bagamba tunayimiriza akeediimo. Buli omu agamba nti kaakati bali be bagambye okuyimiriza, ffe tetubimanyiiko. Bannansi bagamba, ffe tetubimanyiiko, tugenda kusigala nga twediima. Bannansi abamu bagamba nti naffe tukkiriza. Emivuyo, ndowooza kangiyite emivuyo egiri mu bantu betwetaagira ddala mu ggwanga Uganda n'ensi yonna, be basawo. Naye ndowooza buli mwaka ogenda okuwulira nga waliwo embeera ey'okwekalakasa. Olunaku olwaliro tugenda kutunuulira ensonga ezitali zimu. Ddala kiki ekyaviirako abasawo okugamba nti bagenda kwediima? Kiki ekyabasinyiza ne bagamba nti kakati okwediima kwe twali tulangiridde katukugyewo? Ekibuuzo ekiriwo, naffe tubeera confused nga Bannayuganda, basawo ki abeediimye? Ogenda okuwulira nti abamannyo bagenda kwediima, ogenda okuwulira nti abazi lab bagenda kwediima, ogenda okuwulira nti bannansi nti badukira, ne tubeera confused nti ba intern be beediima. Munnayuganda naye n'asigala awo ng'asobeddwa. Ne muganda wange Richard Serunjogi, muzzukulu wa Ndugwa, bano babeera ba Lugave, ate nze ndi Wankima. Ate tetukoma ku ekyo nti ono weekinoni, nze mpitawo ne ŋŋenda eri ewaffe ebusubi Kyamaganda, ye n'akoma wano, naye nga ffenna tubeera beerwengo. Era abaaloza ku mbooko za Mutabaazi ayinza okuba ayinamu baganda be ne banyina. Nkwaliriza ku BBS Terefayina. Sooka obuze ku Munnayuganda akulaba n'akuwuliriza. Mukadde wange ampuliriza, nkulamusizza, nkuyozayoza okuyita mu nnaku, mu wiiki eziyise ezibadde ez'akazigizigi. Gwe afuna obujjanjabi obutandikirwako no, okubeera nga obujjanjabi obwo obadde tobufuna nga bwe kyetaagisiza, okusinziira na okusingira ddala mufuna mpola atandikirwako wansi eyo. Bano abantu baabo waggulu bo basobola okufuna obujjanjabi obwokwesasulira. Private. Private, nga bafuna mu malwaliro agali private. Essebo. Embeera eno ebadde etutte ebbanga ki? Pozi kyesigambye, nze Richard Nkusa Serunjogi, nakuguka mu bya kunoonyereza ku ndwadde, okuzikebera, ate n'okugaba obukulembeze mu byobulamu, public health and management. Essebo. Tujja kutunuulira okwekala akeediimo kammwe, nja kayita akeediimo, okwekalakasa ki? Essebo. Tujja kayita akeediimo. Basawo ki exactly yababadde beediimye nga tebajjanjaba? Mitendera ki ebonaga nti bannansi ba Abasawo ababadde beediimye beebo abagwa mu ttuluba eriruŋŋamizibwa ekitongole ekya gavumenti kye bayita Allied Health Professionals. Mu basawo bano, ekitongole kino kitwala abasawo professions ezawamu ezisukka mu 30. Essebo. Mu abo mulimu ba clinical officers, mulimu ba laboratory scientists, ba laboratory technicians and assistants, ne mubeeramu ba theatre assistants, ENT clinical officers, ab'amagumba, ab'ebyobulamu, public health, ab'amannyo, aba laboratories, abasikaani bano abakola medical imaging. Ab'obufaananyi. Ab'obufaananyi, ab'obu TV, bakansala, language therapist, ab'ebyobutonde bw'ensi, environmental health officers, n'abagaba eddagala. Abo bonna babaddemu abo abeediima? Bonna babaddemu abo abeediima, ssebo. Era ekibaleetedde okwediima, Wenjagala. ensonga zizino si nyingi nnyo. Mu mwaka ogwa 2018, gavumenti yayisa eki obweyamu nti mu mwaka ogwa 2020 mu 2022 nti ejja kuba salary y'abasawo erinyisiddwa gavumenti nga bwe yeyama, nga mu nsonga eyo omusawo atandikirwako Ah, musawo kyatandikirwako abawa certificate ng'agenda kuba afuna akakadde kamu 350,000. Oh, omusawo wa certificate? Yes, ssebo, kubanga waliwo bandi abalala Babadde bafuna mmeka okubazza ku 1.5 kamu 35? Yes, ssebo. Babadde bafuna mmeka? Babadde bafuna 65,000, essebo. Badde ku kamu asatu mu etaano. Kamu asatu mu etaano. Kitegeeza nti bakubisizaamu kyenkana emirundi ebiri. Yes. Then omusawo addako ye wa diploma abadde afuna akakadde kamu 20,000. Hey, mufuna sente nno. Bamuteeke ku bukadde 3. Omusawo wa diguri abadde afuna obukadde 2,200,000. Nga mu agreement balina muteeka ku bukadde 4,800,000. 4.8. Kati ne dokita naye aba wa diguri era kati dokita abadde afuna obukadde 3. Waliwo aba degree naye nga si ba doctors. Nga basawo. Nga basawo. Abakebera endwadde, bannansi, n'abo aba lab n'abalala bonna. N'abazaalisa abagwomu. Bonna zonna zino allied health professionals. Bonna mulimu aba degree. Kati bo babadde bakufuna akakadde, babadde already bafuna obukadde 2 mu 20,000. Bani ba? Aba Aba degree degree, abalala. yes. Ate ba doctor. Ba doctor nga bafuna 3. Doctor, buli doctor gwe tuwulira nti oyo doctor. Nga wa government, obukadde 3. Yes, sir. Kati babadde baagala bafune bumeka? Babadde mu agreement balina kufuna 5. Oh. Ku ssente zino kugirako biki ebirala? Ng'ovudde ku musaala nga salary. Tewali kirala kigirako, byonna ebyandibadde bigirako biri mu ezo ssente. Housing, Housing allowance. transport, mpozi oba obujjanjabi era mu bwewa bw'olwala mwejjanjaba. Lunch allowance, transport allowance. Lunch, housing, transport biri kuno. Byonna Biri mu zino. Biri omwo. Nti dokita bw'afuna obukadde 3 kw'alina okugula amafuta g'emmotoka, Yes, sir. kw'alina okusasula ennyumba gy'asulamu ewaka, Yes, sir. Kw'alina okulya ekyemisana n'okulekeza akameeza ku bukadde 3. Kituufu. Nga mwagala kudda ku bukadde 5. Ate privileges endala ze twawulira ze mwagala okubongerako, babawe emmotoka, babawe mayumba. Ezo z'aba consultant, ba specialists. Privileges ezo twali tuzaagala ne ku mutendera gwa degree, naye gavumenti netusaba tulindeko, naye ku luno yabadde yaziconsideringa ku ba specialist. Ba specialist baba bagwa mu ttuluba kyawo. Abakenkufu, abakuguse, nga bw'onaasanga nti gynecologist, oba yakuguka mu nsonga z'abakyala, nga bw'onaasanga nti physician, oba pediatrician nti yakuguka mu nsonga z'abaana bato. Physician aba yakuguka mu nsonga Oyo z'obulwadde obw'omubiri gwonna. Surgeon ye wakukola ki? Wakusala, Kulongoosa. wakulongoosa. Kati abo bo bali mu sente mmeka abo? Oba nabo kisinziira ku level ye? Kati abo babadde mu bafuna miliyoni 4. Oh, nga mwagala bafune mmeka? 8? 8 ssebo. Oteebye. Nze mbimanyi. Ku 8 babongereko ki? Ennyumba? Ku 8 nga babongerako emmotoka. Oh, mmotoka kika ki? Prado? Oba Pajero? Amanyi kati president zagaba. Babaweeyo akamotoka. Babaweeyo akamotoka. Singa baba bwa kalumiyoni mukakkiriza? Kisoboka. Okay. Kakati mutuuka, bye mwateesaako, mwagala wa certificate ave ku mitwalo 65. Yes, sir. Baani be nalabye ababadde ku mitwalo 35? Waliwo abantu bendaba bemuwa ssente eno naye nga beetaaga ssente nnyingi. Abakozi b'omulimbo b'omuggwanika, sorry. Nalabye bafuna emitwalo 35. Kituufu nnyo. Kati aba abakozi abo bakakwaya. Bayamba, balinga nga bagaba obuyambi. Baterako kati nga bw'olaba ba cleaners mu ddwaliro. Waliwo n'abalala awo abayambayamba. Kati waliwo ba nursing assistant baba phasing out mu system, naye bano ababadde bakyakola nga tebagenda kuddamu kuyingiza abasawo balala. Kati bebadde bafuna ssente ezo. Asatu mu. Mu etaano. Kati bagenda bongeza babateeke ku mitwalo 5. Oh, babongeddemu ekkumi n'etaano. Essebo. Nnyina gwe nalabye gwe bayongeddemu emitwalo bajja abadde 7. Essebo. Kino okuvaayo, deadline yali yadde mwogamba nti twagala mube nga bino mubitadde mu nkola okutuukana bwe tuti 2022? 2022, 2023, mweyo budget. Okay. Mwamaze kuwulira nga tebiriimu? Tubadde tufollowinga buli nsonga. Okulaba we babanyize. Tubadde tufollowinga buli nsonga nga bwetambula, okulaba okutuuka bwe twakizudde nga gavumenti yekubidde ensingo. Yabasudde muguluka. Evudde ku mulamwa n'ewaako abagwa mu kika ky'abadokita bokka. Okay. Kwegaana ekola okusosola. Badokita bo babongeza Essebo. okuva ku 3 Paka ku 5 nga mu nteekateeka yo mu mbalirira mwebali. Ate ba specialist bo baali tebali considered? Baali bali considered. Nabo nga babatadde ku 8. Esebo. Bano abasigadde abazi degree nga basigadde ku 2.2. Aa, nga babongeddemu emitwalo 10 mu kifo kye nga babongeddeko emitwalo 10 10. Increment ya mitwalo 10. Ate bano kati kuba kasoko tunuulire. Dokita bw'aba avudde ku bukadde 2 n'emitwalo 2 omutadde ku 2 3. Aa, bw'aba avudde ku bukadde 3 tunula wali. Dokita. Dokita, yes. Nadda ku bukadde 5 omwongeddemu obukadde 2. Ekitali kibi. Ekitali kibi. Then ono avudde ku bukadde 2 n'emitwalo 2 omwongeddemu emitwalo 10. Omukoze 2 3. 2 3. Eyo percentage eba mmeka? Ate aba diploma babadde babatadde ku mmeka? Oba tebabongeza? Nabo babadde babongeddemu emitwalo 10 10. N'aba certificate? Bonna. 10 10 10 10. Esebo. Oba ku gavumenti ziba nnyingi? Nedda ssebo. Nedda mukama wange. Ne musalawo muyingire okwediima. Ne tusalawo, abasawo ne basalawo. Kwe mumazeemu bbanga ki? Kwatandika ng'ennaku z'omwezi 21. Omwezi oguwedde. Omwezi guno oguwedde ogwokutaano. Ogwokutaano. Ne kukomekerezebwa eggulo nga lumu. Obumulumulu obwabaddewo ebiwayi ebimu ogamba nti ffe tetunnabimanyako nti tuvudde mu keediimo. Abamu nga bagamba nti ffe okwediima twakuvuddemu. Amawulire ne gatandika n'okuyitingana nti waliwo abamu be baayise ne basooka babawa akabaasa ak'enkukutu. Ebintu bino, how true is that? Ko obadde okiwulira abamu nga bagamba nti ffe ensonga zaffe tezinakolwako n'olwekyo tetugenda kuba nga tuva mu keediimo. Naye nga tewali bagamba nti ffe twabimaze, twateesezza ne gavumenti. Tetugenda kuddamu okulaba n'enkya nga waliwo akakundi akasituse akaga nti ffe tetwakoleddwako. Munatera n'okulaba baganda bange ba mukulu Kakwaya bano abakola mu ggwanika nga baga nti ffe ssente ze mwatuwadde ntono ze mwatwongeza. Kaakati munnange ensonga eyo ekintu kye sirabyeko sisobola kiwakanya oba okikonfaminga. Kiki otalabyeko? Nti ono gwe bawadde ssente nga yabadde mukulembeze w'abasawo ab'ediimi. Nti either bamuwadde ssente ye ne yekkiriranya n'abakulembeze, then n'asooka agamba bano abasawo abasigadde nti bannaye okwekalakaasa tukuvuddemu, wadde ensonga zaffe tezikoleddwako, basuubiza bagenda zikolako. Kakati? Kati ffe kyetusinga okufaako. Obutakwatagana bwavuddewa? Ffe kyetusinga okufaako, gavumenti bw'eba yeekomitinga, ekola agreement, n'efulumya ekiwandiiko nga bakisayininze. Era ffe kyekyo kye twayimiriddeko eggulo, lunaku lw'eggulo. Nga tunagenda ku kiwandiiko ne commitment yakoleddwa gavumenti okulaba ng'ensonga zammwe zissa mu nkola, nzikiriza okuba naye oli mwagenda okubitereeza ng'era kyali mu buwandiike nti mu mbalirira 2022, 2023 nakikola, tekyali mu buwandiike? Buli kimu kyali mu buwandiike. Nekimenyebwa. Nekimenyebwa. Kati mulina ssuubi ki nti kino ekyawandiikiddwa tekimenyebwe? Katukomewo kati ne tugenda kudda okutunuulira ensonga eyo n'okwebuuza obumulumulu bwavuddewa okuba nti wadde ekiwandiiko weekiri naye abamu basigadde si bamativu. Katujje kati.